Omulundi ampuliza nkulamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amannya ndi omusumba kityo okuba mu buweereza obw'okwenenya n'okutambulira mu butuukirivu. Mpeereddwa omukisa okuba nga mpuliziganyako naawe enkya ey'olwaleero. Nungamiziddwa okuba nga nkuzzaamu amaanyi wonna wonna w'oli. Simanyi mbeera ki gy'oyinza okuba ng'oyitamu, naye tukimanyi nti ennaku ze tulimu ennaku zino si nnyangu. Ebintu bingi bigenda mu maaso, abantu bangi balwadde, bagezezzaako amalagala, bagezezzaako buli kimu kyonna, naye embeera nga tekyuka. Abamu byanfuna nga ffenna bwe tukimanyi, ebyenfuna bifuuse ebyenfuna ennaku zino mu ggwanga lyaffe ne mu nsi yonna kutwaliza wamu. Oluusi oluyinza okuba nga emyezi giyiseewo nga tosasula renti, oluusi nga n'ekyokulya obuli kizibu. Oyinza okuba nga olina embeera gy'oyitamu ku mulimu eyo, bakutabukidde, bizinensi egaanye okutambula. Mu mbeera zonna yankuzeemu amaanyi nti Yesu ali naawe. Tomuvaako, tomusuula. Emirundi egisinga tubeera mu mbeera ng'eyo, omulabe akozesa omukisa ogwo okujja okukuwabya, oluusi n'akumalamu amaanyi ng'akulaga nga Yesu ataliiyo, nga Yesu atayamba, nga Yesu atasobola. Oluusi n'akukema osobole okugwa mu kibi ove mu mbeera. Oluganda nkusaba onywere mu kiseera ekituufu. Mukama kennyini ajja kuviirayo era ojja kulaba omukono gwe. Oba ofunye akadde osobola okugenda ku maviiviiko n'omukaabirira. Oyo Katonda omulamu mwesigwa, ajja kusobola okuyamba. Kale nno nsaba, Mukama Katonda akwasizeeko, Mukama Katonda kumekume n'omwoyo mutukufu yennyini asobole okubanga akuyamba. Weebale nnyo okumpuliriza, weebalire ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu.